Terzo wire nunteka teka Nindonda echintu chukuru Dwebemberon bindubiona Mukama yampwera yangarkamu Yanjira tumwana wanje Chiteka tekwa chawe chimpichireho Omunsi yona non bintubiona Okuguma okuba kurungi Gambabie mwete kubabara Kutya urimu na kichijireche Kani urimu nuwakiti ziraye Nete urimu na vitumujishawe Oina kuzimu kunyimba Zotu kubide na nguwa jeko kumaho Kuliko urimba I think it's one of your best hit Ama jiba singo kubanga bagala Mujisha wawo Mujisha wawo Uwa nuwandika di? Bili ya bili mwebili Katonda wange 2022 Yes Up to now luchi akula la senti Mukama achalu gabili Mbabgire mreke kubabara Burja burimu nafiti jiheche Kandi burimu nafiti nzira ye Nete burimu nafiti umujisha we Umujisha umunuri kubuzi mabge Umujisha umunuri mubiganza bye Imani uguwa yebira gara gara Nawe tejerezu umujisha wawe Umujisha umunuri kubuzi mabge Umujisha umunuri mubiganza bye Imani uguwa yebira gara gara Nawe tejerezu umujisha wawe Umujisha umunuri kubuzi mabge Umunsi wawe nugera Umugisha wawe ukaboneka Ibyagaragaraga nk'ibibazo Bizaguhindukira ibisubizo Bose bazaza Bafite impamvu yo kukuvugaho Mazima dala Bose bazaza Bashinga Yesu wabigukoreye Namba yange ni 0788 983 88 Abayimbi banje nyo abegomba mukisa gwenti bagufuna Nyolwa lero Isaya yabaddewo Soto nyega nawe andaba ngoli muyimbi oli eyo Tukubiye ku namba za Kyankwanzi TV Unakulu mujia kufuna omukisa Kulika baga nebe bikulu wabitia Babikula batia Sente meka Vichi bichi Chiko stingachi My friend Tuina mutugwe kutulemesa Wabula wango Tue kutebulu unji Tuso kumanga te tukua audience NC ne wanga te kumanya Sara Omunji aliku Kyankwanzi TV It's a backstage moment Whereby we mkutusizako Aba imbi ya benja ulumbasa nga mumbaga Aene nzuruka kumavega Behind the stage Eye mbaga Nimbida ngambaza kebali Ate netubako ensonga Zetumanya ngaba na Kyankwanzi neguanga yona in particular. Thank you so much. Okubanga mwachinga Kyankwanzi TV. Nabagambe 2024. Tugenda kubanga tuba muyimbi kumuyimbi. Badja kusima kidizo bagana. Wetitina tukako? Njia kutukako. Guess what? Owaero nyino muyimbi. Gimba demula mumbaga. Yachikuba. Ayanyi bazi ya kuba o. Zimu kuzo zaafuka za tabu nyo. Na yenga kamumbawe ate abelenga. Ababuza ako. Sasa nsukula basara. Nango kusanga sasa. Atura mu kamera obuze kuba na Uganda bakwagala. Okay. Bana Uganda abanjagala ambala musiza nnyo. Yeah. Mukama wa Yesu. Yeah. Era nsokera dalo bebaza. Mababuza ako nze Sara mureka tete. Yeah. Thank you mbebaza nnyo. Abantu abatwagala abatuyita mu mbaga zaabwe. Yeah. Abatuwe mirimo. Abatuwagira. Kuyanza na yanzega. Abantu bakwagala. Abakula balaga banange yono bulijjo. Manyi kumbaga temwogera muyimba. Naye njagala nga tunagenda wala nnyo. Otwe mu kapeera kezimu ku nyimba zo zolaba nti ya indeed abantu bazagala. Okay. Ezimu ku nyimba abantu ze baagala ne wakubadde nange nina ze njagala. Naye ezimu ku nyimba ze baagala. Yeah. Okugomaho umugisha wawe otwemu ko okuguma okugomaho mperzo bwire ninyebuza mperzo bwire nunteka teka nindonda ekintu chukuru dwebembero mbindu byona mukama yampwera yangarkamu yanjira tumwana wanje
Steka teko chawe chimpichireho Omunsi yona nombintu byona Okuguma okuba kurungi Ya, baruaga Okuguma banywanu baranga Okuguma okuba kurungi Abagumireho ranga simwe Okuguma okuba kurungi Abachuruho danga waita simwe Okuguma okuba kulungi nikurungi abashaberere hanga nange okuguma okuba kulungi abatura bakuchia kwanz TV tune omuyimbi Sara aina nyimba nyingi nyo nayenga obude nyina butini nsazeo atemberenga mbawa Sara ulimbo rwasinzya kuchi biche byakufwaizo kulango wandiko limbo waliwo byenaroza ya na nenda bengeri abantu je bagwawo munsi ngo muntu ayinzo kubanga abantu bamwagala nnyo ngakoze ebintu birungi nayo wekanga afudde munsi naye naroza mukame engeri jatukuma engeri jatubererawo mulunyankolo okugumaho kitegeeza okubeerawo yes nendowooza kubeerawo nesanga nga kye kintu ekikulu ennyo okusinga ebirala byonna ebirala byonna bikusangawo nga woli naye bw'otabaolindirira bw'olindirira bw'obeerawo ebirungi byonna bijja gy'oli so aila ngenda maso okutwala my condolence message okugumya family nechacha Eden Community Church kulanga twavirako our beloved pastor may he so rest in eternal peace yakola emirimu mingi nnyo nenga mukama ya mtu ala so boyogede ku kintu ejina nzikira ejimu ku minimu je yakola ne wankuba denga mukama ya mumuza so Sara oina kuzimu kunyimba zotu kubide nango jeko kumaho kuliko limba I think it's one of your best hit abanjiba singo kubanga bagala mugisha wao mugisha wao wonu andika biri ya biri mwebi katonda wange 2022 yes up to now luchi akola sent mukama achalu gabirira luine ngeje lunyige mitima gya abantu luete suwi you know soko ye muka a of that song ndeka mbabwire mureke kubabara burya buri muntu afite igihe cye kandi buri muntu afite inzira ye ndetse buri muntu afite umugisha we umugisha umuntu uri ku buzima bwe umugisha umuntu uri mu biganza bye iyi mani wuguhaye biragaragara nawe tegereza umugisha wawe kona kari umunsi wawe nugera umugisha wawe ukaboneka ibyagaragaraga nk'ibibazo bizaguhindukira ibisubizo bose bazaza bafite impamvu yo kukuvugaho mazima ddala bose bazaza bashima Yesu wabigukoreye wonderful listen to the melodies from this lady I'm so honored to have you ndi musanyi funyo kulabanga right now to the corner Sara I'm very happy sanyi so kulaba wayimbo limbo olwo abantu bangi ne baluwagala up to now bakyaluwagala kale nakoze bulungi kama nkoze bulungi kimanya koze bulungi kujja ku limbo olwo kama nkoze bulungi okuyita mu limbo olwo nendala ndala sala sina budde bunje nyo naye abakula abandi agadde okumanya okufuna bafuna batya osoba okunamba yesimu ba fans bo ba customer bo abandi tyazo kulabanga ate ojja mu mbaga zaabwe oyongera kulabanga owesa enya ya mukama ekitiibwa okumfuna changu nyo ddala kubanga tuina mikwano jeffe tuina ba fans namba za fezi bako baba nazo naye nange wano osobola ogiba wa namba yange eri 0784 18 93 88 yeye namba mujja kubanga ati mumufuna mbadde mutukubira nga mutusaba ye kati mbadde namba endowooza tewakya low pressure so Sara nsanyu sanyu okubanga nkukyazizaako olunaku lwaleero abayimbi bangi nnyo abeegomba omukisa guno nti bagufuna n'olwaleero Isaya yabaddewo so tonyiga nawe andaba ng'oli muyimbi oli eyo tukubiye ku namba za Kyankwanz TV olunaku olumu ojja kufuna omukisa kuliko abagala naye bikolwa bitya babikola batya sente meka biki kikostinga ki my friend tulina mutugwe kutulemesa
wabula bubango twekute bulungi tusoka kubanga ate tukuwa audience ensi ne banga ate ekumanya Sara osi ovawa okutandika tambule gwango okugenda okuyimba yeah wafe masindi Kiryandongo district yeah. Yeah. Yo sibuka? Ye sibuka okuje Kyankwanzi. Nogena mu district njawo. Ye mu district njawo. Oh yeah. Yeah. Biche bisingo kusumbwa mu mbaga. Ebisingo kusumbwa mu mbaga. Sina bingi. Yeah. Era tebiriwo. Okuja kondozo okutabana oko olugendo okutambula. Nanga abantu baffe bantu balungi nyo tebatu. Ate musonga yo kusasulanga embaga ewedde. Songa yo kusasula abantu bachachikola. Obatide. Oh, bachikola bulungi. Bachikola bulungi. Bachikola bulungi, bachali besigwa. Okay, bayimbi banna baliyenga begomba okuyimba. Kuli kabanje bakwegomba, begomba okuyimba, okuyimba like oyinza ba magezi chokuyimba mu chijyo chokuyimba mu mbaga. Ekintu chokuyimba mu mbaga. Te okuyimba kiva ku mutima gwo. Era abantu okwagala okuyita, nawo osoka n'okyagala n'okiwe kitiibwa. Ate ekisingayo kya makulu okusaba. Okusaba. Yes. Mukama naagabirira ekyo kye yako. Yeah. So abatuya ku Kyankwanzi TV, bubango Twitter gango ina embago yakatukole live stream ku mbaga yo batugite ku Kyankwanzi TV. Nwezo bubango ina bakameramani abala nenga na foto yakanga Kyankwanzi TV kwanga fitu kwa nyewe tuya online. You can contact us netujja ate embaga yo netujikavaringa. Ni wankuwa dengo ina bantu wabala nebenanga ate egenda kumukutu Kyankwanzi TV ate tuweba zokula wanga mtu gobele de mungere kusubscribe nga nukulaikinga video zitambule sofatu ina viewers milioni nyamu mtuwalo kuminebili nyinga tuwaga ate okula wanga tuweka kuwagule wa singa tu milioni kumi plus so that's our target na yenga mwebale nyoku wanga mtu wagide ukutufula number one Nukato Corridor Media Platform Sara wachi nga kusibula nga sina kusibula abantu bagambe ekigambo ekisemba nga tona sibula yeah. Kyankwanzi TV njagalo bebaza yeah. Ake nsuso kwanga mutukoze bulungi yeah. Okuyita mu mbaga za fezi no era bukyamujja abayimbi twafunamu era ne mbaga za fe twafunamu nnyo yeah. Yeah. Ate nga mmaliriza njagalo okwebaza abantu baffe Kyankwanzi, Kiboga, n'ebitundu ebiriraanyeewo. Njagala okubeebaza otwagala, otwaniriza mu mbaga zammwe, basumba baffe, abazeeyi, bavubuka bannange, tweyanzeege, era mukolanga bwe mutyo. Thank you. So across borders, tujja kubanga tusukawo. Sara ndi mubawo omundi omulala nitwogera ensonga nyingi nyo zendeseeyo. Olw'obudde munzikirize ate mbere nga nkoma wano. Bayimbi bangi nnyo bakyegomba mujja tukubirako tujja batuusaako abayimbi bangi sigala ku Kyankwanzi TV across borders.